Omwami wa Kabaka amkulembelera kesaza lye lye kyaggwe Sekibobo Elijah Bogere Rubanga asisinkanya abakulembeze b'ekibiina kya Nkobazambogo okuva mu matendekero ag'enjawulo agali mu ssaza lino n'ekigendererwa eky'okutema empenda engeri gye balina okunywezaamu Nkobazambogo mu matendekero gye basomera. Ku mukolo guno ogubadde ku mbuga y'essaza lino esangibwa ku kyalo Ggulu mu kibuga kye Mukono, Rubanga asabye abayizi bano okulaba nga batumbula obuwangwa n'ennono naddala okwogera olulimi Oluganda nga wadde mu kusoma bakozesa luzungu. Awo Oluganda we lufiira, awuliriza omwana omuto amanya nti Oluganda ndowooza lulimi lwensi. Tukwadde mu bisirika ebyokuyambako okubyogera, kunyweza lulimi lwaffe Oluganda. Era Oluganda okulwogera si nsobi. Okwogera olusoga, omusoga bw'ayogera olusoga si nsobi. Era Katonda yateekateeka ensi ye, buli omu n'amutegekera ekitundu kye era mu mulimu obuwangwa bwe. Uwanga kuri mkubiru ili tunyi ukulokolo na yusa ni nini. Kati umundu uko kila kolumi wengu uwanga uwe. Tebachi, sobe. Rubanga alabudde abavubuka bano okulaba nga balwanyisa ennyambala embi eri mu bayizi wamu n'abavubuka ennaku zino n'abategeeza nti omuntu ayambadde obulungi abeera wa kitiibwa. Abaana bafa abulenzi n'abobuwala bambale bulungi kubanga okwambala obubi nolaga ekintu abantu ekibaesittaza si kwe kulaga obugunjufu. Omuntu obugunjufu olulimi kwambala n'osanga omusajja omukulu ngaze ng'anyambadde ekintu kino olwokuba ne wemba mugagga ab'omutukaza be nyambadde ekintu kikumaawo kikiraga bugagga na bugunjufu. Ye ssentebe w'abavubuka mu ssaza lye Kyaggwe, Joseph Bomboka, ajjukizza abavubuka obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwali mu matikkira ge ag'omwaka guno kwe balina otambulira. Ddala abavubuka obutabongunda yatukuutira obutatunda ttaka mu byalo kujja mu kibuga. Kya mukisa mulungi nti ffe abali wano tusomye n'olwekyo tusaanidde okukozesa obuyigirize bwaffe okulaba nga twesitula ate n'okulaba nga ne be tukulembera tubasitula. Ssaabasajja Kabaka yatukubiriza obutagenda mu nsi z'awabweru oba ku mawanga kola buddu. Abakulembeze ba Nkobazambogo abeetabye mu lutuula luno basuubizza okutumbula ekibiina kino eri abayizi. Ne tujja ne tukiikira nga yeno kye kintu kye tusoose okukola ekiraga nti tuzze okusekati. Tugenda kumakuma bannaffe tukolere wamu, tugenda kwekwata abakulu nga bwe tuzze ewaka batuyambe batulungamye. Ndowooza mu ngeri bwetyo tujja tambula mpola tutudde ku ntikko. Olw'enteekateeka eno gye tutandise kugolokosa bugolokosa ebibiina byalimu naye kati twagala okugolokosa era tutandise kaweefube. Tutandikidde mu matendekero aga waggulu ne yunivasite tuziteekemu ebibiina bya Nkobazambogo binywere era bituyambeko okusitula Obwakabaka kubanga tulaba nti kati abavubuka ge maanyi ga Buganda. Nga tukwasaganya oba kiyita okukumaakuma ebibiina ebya yunivasite byonna era mu ekyo tuzze ne omukulembeze wa Nkobazambogo ku ssaza ne tulaba abakulu ab'enjawulo okusobola okugatta ebibiina bino ne yunivasite ngeri gyekiri nti Abaganda oba abaana Abaganda be baana abakulu ku ssaza lino era ndowooza nti ebiteeso ebivudde mu lukiiko luno bigenda kuyamba okutumbula Obwa Nkobazambogo mu UCU. Mu lutuula luno basazeewo okulaba nga bagenda ne mu masomero agali mu ssaza lino agatalina kibiina kya Nkobazambogo okulaba nga bakitandikawo.